This is the final channel B in the know. Penge penge ngai mumanyi buli sawa agambalu abagalo kumuta waliwe bambega abagalo mute yewe rujali ndozo unako olwajjo kyabadde kituukiridde oluvannyuma lwa penge penge ofumitibwa ekiso ka video kano kengendo kuteerayo ke kabaga kebasoso kubeerako wano nga bali Denmark na ye waliwo mukulu oyo gola bamuredi atadeko gwe bataddeko kasako yafunziddwa nnyo anyonyole waje ajja diplomatic passport abamanyi diplomatic passport ewebwa omuntu nga mukungu mu ngeri emu oba endala abakungu ddala kati omukulu yagambye y'obukugu bwe buli mukulu buli mukukuba mbugo za Ssaabasajja Kabaka mbwe mbugo zeba kuba Kabaka zeyeesiba oba kiwe kityo mbu yazikuba tayazikubira Denmark n'alyoka azireeta wano olutalo we lwagenze maaso ng'omusajja amutadde ku kisenge nga bagamba alabika mbega afumbye obumonde tebagenda buli amulabika mulimu obutwa biki bikiwe bityo lwaggweredde mu kuwefumita biso era penge penge yavuddewo n'ekiwundu ka video kaako Nabadde nakajja mu Amsterdam wano. Bade mutulindemu. Sokoleke mera. The city atia. Nabadde nakajja mu Amsterdam wano. Omwami ono yali ekintu kyayogedde nesika. Sibo kiri. Nsumese ebyalo bigali batebo. N'omutima gwe ndikunda kutegeera. Esiden yebi. Bibiri. Ge mazima matufu. Yagedde mashita. Mashita. Nayagedde yevuli. Yevuli. Ebitundu ebyo ndabibeeramu. Kulira ekintu ayitegeera. Oluta de runoma. Kato no yangambie. Oina diplomatic passport. Wajija wa. Nanga jipe nanga. Biyenjagala nange. Ngungu na Uganda ne yagalire mu nsi yange. Wajija wa. Diplomatic passport. Ngungu mga amati no negwane. Negane em movement. Njega nida wano. Jegane. Bemanga nsobola okutambula Europe yo na njega. Nanga nida ko. Wachikoro. Passport wajija wa. Zona na kwa mbona zona Anko penge. Agabe. Dina ko. Atabule sino na.
atubulire ajirina tokana una ajirina de wakabaka ajirina kwale neba nange nze nimusaji abambita muyanja fetu kumebyoto wakabaka sira de pasipoti ngambe ndamulemo omuganda muri nshibe chance ndamulemo ngo omuganda kaje biri muchijo okolera kabaka nze nimukomazi je okolera kabaka kulaya kuno nze nyamba za kabaka okomagaji embugo bazi komagabati Oda tu filmi oda ante kakeri songa filminga abagambe mweri wano nze ndokula byaso ida ne namba yake nze kula ba wano nze kula ba wano yangame dobera wa kusanga wa nze yambuzi zadda obera wa bakuzala wa bakuzika wa ningaba no musajjo nambuzi bibuzo bibambuza byachi adda bakuzika nze sina fakati nze sigira kufakati bakuzika wa richins omusajja omutoko IGP kati IGP e kasoka tule meme IGP omusajja oyenda nanga akwata video ne Kata mulai mungo muganda.
Omani wacho wendo tu filminga njira. Kantambule mungo mkani. Omani wacho wendo tu filminga njira. Kantamide kambe wano. Kato kamide. Rasa saga kumu za wuzana sana pa wano. Nakubuze chibuzo chimu chakwe mekudamu. Decha. Uchabuza wuzana kwa nakati. Totamide wila. Zerake ne musi zara wenda musi. Saga la kunzi jako. Omusati wenda tu filminga. Ngatuta musonda wali. Nesilika. Kato kende chadi bomo nipatikulina kuhu. Agake. Akura gane kabaka. Wano muda yasi probuzi wetu linawa na Uganda. Abatumera mu. Abafumu kane babula wo. Nadaba ni mustruggle. Kati nse kwenda kupimbia tida nembanyo wangu weti. Chamo chini wano mnyumba. Lana inagamba mera gina kufa mnyumba yu. Zidane napimia woda. Mwete di mwenye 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 mwenye. Thank you. Thank you. Mera, passport ya dijawa. Otherwise, kama blood, blood. Ndashenya kale okumanya. Ngomo na Uganda omunaku. Ngaba abana kuba nani mudaba andaba. Njagala okumanya musajjo no diplomatic passport ajifuna ate kuba nange nusa jamu yimi. Nze nkoze kubya. Akiriza ngabo. Baganda bange nkoze kubya kabine sina diplomatic passport. Agambi ajikiriza ngabo. Nange ngabo nyifuna ke ye Uganda. Kati ngaya kuingira kono. Okugira baba ne kabaka. Njigiriza ngabo. Mulabe wone tuli tuli mulabe wone. Gori muganda wange njigiriza. Amanya kabaka. Osibanyi kati sawa zino. Njigiriza. Okusemerera nkuchaze ndebe tukwade rumbi abayizo gaba 10 byakati kilo. Osibanyi kati gwe nkutide. Kwe tuwa kena katiki lo bulijo. Goli musajia waka baka. Tuwa mula vye mwenye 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 mtufu. Aha. Necha talimba. Necha ye. Ogabe wanyi mkondi waka baka. No, but he's okay. Ato kiri zanga. Nenda. Nera. Okay. Mwate nga na henga nusumenda na diplomatic passport. Ukamu nende aliyo. Pakani ze kambase seko. Kambase seko mwena mali wana. Riko. Anko Richi. Anko Richi. Njaga tunda mwiko la rei live. Anko Penge. Sinda mwako kiri zanga. Anko Penge. Tajigaje. Anko Penge. Anko Penge. Nenda sina mwakamba. Anko Penge. Eh agabe dina ko atabulesi na atubulire ajirina tokana una ajirina de wakabaka ajirina neba nanga nze nimusaji abambita muyanja fetu kumebyoto wakabaka sira de passport nzira mokujukiza anti ngabo biwaini weyimba obululu tebutwaula e obululu season wasigadde yo miezi mitono nyo kati woluzi ngobula mulwa kubabululu nga waliwo Uganda yenja eya erijja neri bawo nga tugenzi Uganda ja kubawo sobambi temutwala bulamu bwamwe kubusanyawo lwa kaluluka 22 mugumu akalulu ako tekali worth your life. Yes, kali worth your future. You have to decide chechi genda maso munsiyo naye ate kibanga kitwala obulamu bwo awakiro jiro teka mukoka pose yo sibasiba mukko nolindalinda mukko. Ge magezi genyizo kuwanti mu democracy ekya manyi kyoboli nakalulu ekya manyi chokachoka kyoboli nakalulu sija kusuka wano nako olalero penge penge get well soon na yeno awo mukuru ono simanyi mwetereze diplomatic passport woboji lina nyonyola abantu omulimu omukuru gwokola simanyi wachi abantu abamu bati okogere bibina ape yabwe obano omulimu gwe bakola. Okoro diyo mlimu kukuswazo kogira nzogo nguvako njagala yebangamba nero okola mlimu chimfuga nyonyi ii imirimu wejitio na ino merango okoro mlimu na ingo ugwe gana ah why into visible it is the final channel be in there no I'm out.